Oli kuyugana ni lifestyle amanya nze sigawa mulishidi mwe bale kulaba kosa no kugoberera 0 7 0 9 6 8 5 2 ye namba josobola kuita ko gwenna ayandi agadde okusala omubiri n'okujjanjabibwa obulwadde oba ulcers. Ngatandikiddeko wali mu ggwanga erya Ghana, waliwo omwami yakubye mukyala we amasasi odonono ng'amulanga ki. Bamaze ennaku 2 nga tebeegatta naye ng'omwami yaayagala. Omwami n'amanya nti katono omukyala alina okuba ng'alinayo omusajja omulala gwe yeebaka naye, kitegeeza nze takyayagala kubeera nange. Olw'omusiguze eyamusigula ate nga akozesa akamanyiro akyasula mu maka gange. Ennaku 2 zaamaze omusajja ono okukwata emmundu n'akuba mukyala we amasasi. Eky'omukisa omulungi, omukazi teyasobodde kubanga afa wabula yatwaliddwa mu ddwaliro. Omukyala gwe twogerako amanyikiddwa nga Doris Amoa. Ononono oyinza olowooza mukazi mukulu nnyo, nodda kawala kato myaka 21 era ng'omwami rangi yeeyo onasingako ono emyaka kumpi 10 kubanga Charles Sogro ononono ye atemera mu gy'obukulu emyaka 31 agamba nti ennaku 2 mwattu tonzikiriza kola naawe mukwano kiki buzibu ki. Era webati olwafunyemu obutakkaanya omwami n'akwata emmunu n'akuba omukyala oluvannyuma naye ne yeekuba essasi mu mukono. Ononono kyewuunyisa, teyasobodde kubanga afa alina eky'omukisa omulungi n'omukyala n'abeerawo ng'akyali mulamu. Omukyala ali mu ddwaliro erimanyikiddwa nga Edubais byonabyona biri eyo mu ggwanga erya Ghana. Ate ye omwami mwattu kati atemera mabega ga mitayimbwa era ng'ali awo ku poliisi esangibwa awo Famena. Kati nonno bino byonabyona we bibeereddewo ng'era mu ggwanga erya Ghana lye limu waliwo omusajja omulala myaka 54 ononno yasobodde okubanga ayira girlfriend oba omukyala oba gwe yandiise mukyala we Asidi mumbugo ne ku mubiri gwonna gwonna. Teyakomya kuyira ye yekka yekka wabula ne maama we n'amuyira, maama w'omuwala. Ononono we byabeereddewo yasobodde okubanga yeegatta n'omuwala ono mwattu mukole ekikolo eky'omukwano n'abeerawo ng'amulikoodinga obutambi. Omukyala weyategedde nti nno omwami ono yamulikoodinze akatambi n'akateekayo ku social media, kyamunyiziza nnyo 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 era bw'atyo n'agenda ku poliisi eyabadde okumpi n'aloopa omwami oyo. Bw'atyo bwe yagenze okumuloopa omwami baamuyise ne bamugamba, mwattu olw'omusango wakoze ojja sooka oliwe 2,000 muzaggana nga oziza muza Uganda kali akakadde kamu mu 1,997,000. Kakadde kalamba n'agamba mwe mwagala kunzigya mu ssente olw'okuba nakoze ekikolwa kiri eri. Kyemugamba kiri wasa akakadde kamu ke munsaba musaaga. Bw'atyo yakutte Asidi n'akomawo n'asanga omuwala ono eyabadde ne maama we. Bw'atyo bonna n'abayira Asidi. Nga twogerera sawa zino bapokya na bisago era nga bali mu ddwaliro eryamanyikiddwa nga Konfa Anoche, lye ddwaliro lye balimu. Kati nno byebyo ebiri oba bituuse ku bantu mukwano. Buli muntu aba alowooza kukola kikye ky'ayagala, buli muntu aba alowooza kukola kimusanyusa naye ng'ate mwattu sometimes kiba kigenda kubanga kirumya abalala. Abaffe wano mu ggwanga erya Uganda omwami Kagame Kagame nga yeegatta ne Mugisha nga bagamba nti owaayi twekuŋŋaanyeemu akasente tulabike okubanga tugenda ne tulya ku kanyama kaneno kamutambuza ddembe kapya iji oba gye twandiyise ennyama y'embizi. Bwe batyo beesonzeemu ssente kyokka ekyaje Kagame mu mbeera kwe kulaba nga Mugisha atazze n'omukyala. Mukujja n'omukyala ne balya ennyama yonna, obufi bonna bonna ne babulya
n'ennyaanya ne bazirirako n'obutunguru tebabulese mabega. Kyamujja mu mbeera era ne bakubagana era mukubagana Kagame n'agamba kangende ku poliisi ndabika okubanga nteekayo omusango. Kati simanyi oba omusango gwagenda okuteekayo gwa kumulyako Mbizi ye oba omusango gwagenda okuteekayo gwa kumutimpula. Kati nanga awo simanyi byonna biri mu ggwanga. Bw'oba okyali awo ogamba nange nkoze ntya okunoonya 1,200 abantu balimu ebyo bya kisirusiru. Oyidde omukazi asidi, kitegeera akulukusa eppaka omubiri gonna gonna owulya bulungi nnyo. Oli jasi nnaku 2 naye neyeekyanga n'agaya mukazi gwe tondabanga, kankukole ekintu ky'olifa teweerabidde, kuba esasi kuttira akatale. Ne bano balaba kwesonda kanyama. Ne bagamba gwe lwaki ondiddeko akanyama kange. Kubanga mwattu Kagame olwagambye ku Mugisha, ye Mugisha akwatiddewo oluyi n'amubirawo oluyi. Mugasa ayagala kummanyira, omanyi oba otambudde n'omukyala olina amaanyi ag'enjawulo g'owulira, n'owulira ng'oyagala tambulira mu bwengula, n'owulira ng'oyagala beera wa kabi, n'owulira nga mu kifo gw'ekka wekka mwattu aliwo. Naye mwattu amasapaago n'olugezigezi kisaanidde nnyo omuntu n'oba ng'obikolera ku kikyo. Omuntu agenda n'afunisa mukazi w'omuntu olubuto ssebo, n'amanya nti namufunisiza olubuto n'akubira gwe nnyini mukyala. Gwe ssebo olina mukyala wange, oyo mukazi wange, naye ng'ewaabwe tebakumanyi oba tebamumanyi, buli kimu gwe wakikola okwanjula mbaga buli kimu, naye nga ye yagamba nti va ku mukyala wange. So akamanyiro mu bantu kangi nnyo, naye bajja batimpula newankubadde era tubeerawo nga tuvumirira ebikolwa ebifaananako nga bino eno. Kale nze Ssegawa Mulishidi, mwebale kulaba kosa n'okugoberera.